بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abalungi twesimye okubaako nammwe olwaleero, naye twala omukisa guno okubeebaza mwenna buli alina ky'ateekayo ku lwa Mirror Media wamu ne Mahira Foundation. Mukola omulimu gwa ttendo okubeera nti abantu tubatuusaako ekyo kye baba beetaaga. Mpozi ntwala omukisa guno okwebaza buli alina ky'awaddeyo kuba bingi bye muwaddeyo mu by'omulimu Quran ya Saruna n'engoye ziweebwayo. Tubeebaza ku lw'ekyo n'okutugoberera Mirror Media Uganda, mwebale kutufollowinga era tukyetaaga mugende mu maaso. Mpozi tukyetaaga obuyambi kuba twali tunoonya ya Saruna 10 ne Quran copies 8. Kati we njogerera tulinawo okwo Quran ze twakafunawo, buli mu Quran 10 n'okusingamu katono, neya Saruna zo kirabika tukutte mu 15. Ebintu ebyo twagala okubitwala ng'ennaku z'omwezi 7 we tugenda okusooka okugaba olugabo olusooka. Tugenda Masindi waliyo Orphanage Center, tusaba buli alina ky'alina akiteekeyo tubeere nga tuyambako bannaffe abeetaaga ku nsonga ezo. Yambako munno nawe Allah akuyambe kubanga ffenna tuli beetaavu. Bwe tunaavaayo e Masindi tujja kubeera nga tugende e Kannungu insha Allah. Bwe tuva e Kannungu ate tukwate kuli ekiboga, ekiboga nno yo tugenda mu kkomera kubanga abaprizoni be baateekayo okusaba kwabwe okwo. Tubasaba mubeere nga mutwegattako ku mbeera efaananako bw'etyo. Tuteekayo n'emisomo egy'enjawulo. Subscribe Mirror Media Uganda obeere nga otusangayo. Mpozi tukozesa ennamba z'amasimu okulaba nga ensonga esobola okutambula. Osobola okuyita ku nnamba ziri ennamba 2 MTN eri 0789 81 15 63 n'endala eri 0702 49 07 64 okubeera nga tukwatagana mu mbeera efaananako bw'etyo. Mpozi amannya mu bufunze mpitibwa Aisha Badru Kalule, Mirror Media Uganda ne Mahira Foundation. Aha, mpozi price ya Qur'ani, buli Qur'ani emu bw'oba ogiguze eyo gy'ogiguze kubanga sikirinaako obuzibu kumpita nga oguze Qur'ani zo 5, 3 n'ongamba ziri wano oba n'okubira kasimu. Qur'ani emu bw'oba ogisuubudde gye tuzisuubula gumu 2 ku mutwalo, awo e range ofuna Qur'an. Mpozi yo ya Saruna ebeera ku 12 bw'oba ogiguza gye bagisuubula. Naye bw'oba ogiguze eno mu maduuka aga bulijjo kisinzira wa w'ogiguze awo esobola okweyongeramu ku kasente. Sirina buzibu nakuŋŋamba nti nzirina mu hard copies oba zijjira mu cash, kyonna sirinaako buzibu. Tunasanyuka nnyo nga tuzzeemu omulanga gwa bannaffe aba balina bye batwetaagako. Wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan.